tukwaniriza mu program ey'ensonga Lugonvu's Show. Africa yonna tuwuliriza Lugonvu Show. Genda ke Bulaya, Latin America ne Buwarabu. Chikolenga Lugonvu, wuliriza Lugonvu. Tonsubya Lugonvu. Mwana wa mama, mwana wa tata. Mwana Lugonvu muwulire alina ensonga. Lugonvu shonge chikolenga Lugonvu. Wuliriza Lugonvu yeka. Walabya Lugonvu. Mwana wa mama, mwana wa tata. Lugonvu muwulire alina ensonga. Omulabi wa Lugonvu Show, nkwebaza okuba ng'olina olunaku olwajjo osinzira okubeera ng'otulaba. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mpaliriza olunaku olwaliro okuba nga nzirako ku kyalo gye nasomera primary 5, primary 6 ne primary 7. Eyo ye Butayunja. Ye Butayunja n'ekkubo lye twayitangamu nga lidda Katoma ne ligenda Kiryamenvu, Bukoma, Nsimbi n'ebitundu ebirala. Ebiseera ebisinga nkibagamba nnyo nti jjane y'omuntu entandikwa ye tebanyanga omuntu nga bw'agisobera. Ebiseera ebisinga ky'olowooza si bwe kibeera. Waliriziddwa nti kanzireko kilomita ne kilomita eziwera ku kyalo gye nasomera ddala okutunuulira embeera eriyo wali watya ku lwaliro. Njagala nkutambuze mpola mpola mugananga okutwala ku ssomero wano we twayitanga. Bwe nva n'abanyumiza jjane yange ya Busubi Kyamaganda mu Lwengo. Bwe tubbibwa obulamu bwasibira Butayunja nga bw'ogamba nti embeera ekuzunza n'ekujja ewamwe n'ekutwala ewalala yatusibiza Butayunja. Bwe tusibiza Butayunja wano ntandikirawo yali P5 first term. P5 first term ngenda kutwala ku ssomero wadde nga lunaku lwa mukaaga abayizi tebasomye waliwo batono naye tewali kyakola. Kati enkulaakulana eringa egenda yeeyongera newankubadde ng'olaba ng'ekitundu kikyali kya wansi tewanajja nnyo enkulaakulana eri awo naye at least osobola okulaba ku mmotoka ndowooza emmotoka z'ebukojja etikka nolowooza Sahara. Ekibiina kyabeeranga kilasi ez'enjawulo naye baŋŋamba kwata sikyakola kilasi ezimu naye nomata ngenda kukulaga exactly bwe natuulanga by then. Myaka mingi, it was 2005 abala 2018 no 2001 yali 2001 P7 nkula 2 P6 2 P5 2 yali 12 nzija waggulu we yali woofiisi waggale ebisinga byakyuka classes nzigale simanyi lwaki naye eno yalinga P5 eno naye kati bagiggala simanyi basobola okulaba ki ekiri munda. Jangu kulage I don't know oba osobola okulengera olaba entebe eriwo eri ku ddirisa. Entebe kali akasooka ku ddirisa waggulu awo wenatuulanga awo woolaba wenatuulanga nga naakajja wano P5 wanasomerawo taamu emu yokka. Twalina omukyala yali wa babayita student teachers ng'ali ku training. Kati zino zonna zaali classes naye ndowooza ezimu tezikyakola bagenda bazivaako tezikyakola esinga bazilokinga. Ne wano we twasomeranga Africa, East Africa ne Uganda eno maapu nagirekawo kuba 25 nga pakati ekyaliwo maapu ya Uganda eno ya East Africa, Uganda, Kenya, Uganda, Kenya, Tanzania. Tanzania eno maapu ya Africa nabirekawo ebyo paka kati bikyaliwo. Kati zino ndoza bazifuula kilasi za wansi nga bw'olengera P1, P2 eno P3
P2 n'ebintu byakyuka just obulamu obwaliwo si bwe bwaliwo. Kaakati jangu nkulage wano waggulu wali olabawo wano bagamba kino ekibiina kye kyasigala kikola then ne wali abasomesa wakola. Kati wano twasomerangaawo waliwo ekibiina ekiri wali emabega baali batandiseewo siniya naye bwe batandika siniya olwokuba nti essomero lyali manyiddwa nti omusingi gwalyo gwa primary siniya yagaana okukola. Kati n'ekimu ku kyaleeta challenges nti abamu olw'obutagala kusaasaanya nnyo abamu ku basomesa ba primary be baatwalanga okusomesa siniya. Kati abazadde n'abayizi ne baluzinga that trust nti omuntu asomesa P4 omuntu asomesa P5 ate n'ekirala bakwata batabani ba gundi. Kikyentegeeza nti nga mwana wa ku kyalo bamumanyi taata we yabba embizzi nga bamulaba embeera eyo. Kati ne kibeera nga kyasawo okusoomozebwa. Kino ekide tekikyokanga wekyali paka kati wekiri naye ekyo kikuba kye kitaliiwo. Ekyo kikuba kye kitaliiwo. Ebyo bizimbe baabizimba ndaba. Kati twalina abasajja awo twalina abasajja awo abazimba ebizimbe bino. Mu kuzimba ebizimbe baali basajja beezi nnyo nga bajja wano n'ayagala omwana n'ayagala ne maama. Era bangi mu biseera by'okuzimba ebizimbe bino ebipya kubanga kiri kyenkulaze kyaliwo essomero lya gavumenti kyenkulaze kyaliwo nga kati nga balina okuzimba ebizimbe ebipya naye mu kaseera ke bazimbiramu ebizimbe bino abakyala baafuna embuto n'abaana ne bafuna embuto. Era nzikiriza nti singa bakola okunoonyereza ku bakyala abaazaala mu kaseera ako abaana abamu ojja kwekanga nga siba wano. Ezo nga bw'olengera zaali nnyumba z'abasomesa. Kati wano simanyi we twayitanga maaso nye tugenda nga waliwo akasaawe we twasambiranga naye yeno gye nsobola okugamba eno ye office giraba gino miti gyaki bendera miti gya bendera. Environment eri simple tewali nnyo kyamaanyi. Eno yali office kati bagamba P5 P7 classes motion. COVID-19 has done more harm than good. Yes, I know debate naye kati eno nsobi ndowooza banaakitereeza kuba tosobola kubanga debate ogitandikira ku P5. We are challenged with other schools nti go by P2 P3 babeera ne debates ezaabwe okusinziira ku classes. N'omanya nti ozaawulamu P5 P6 P7 balina motion ezaabwe oba debate ezaabwe ne lower classes like from P2 up around P4 ne baba nga balina a debate ezaabwe. Naye all in all kati eno teeka yabaddewo yaggulo Friday kubanga buli Lwakutaano abaana baatolokanga ng'ekibatolosa kwe ku debate nga COVID-19 has done more harm than good. Twagambanga ti as the motion was stated on the blackboard, I'm opposing the motion. Due to my following views, I'm going to air out. And my first view is lack of jobs. Twabikoleranga wano naye wano naliwo tamwe muyoka for your information. Nabadde mbaga nti omukyalo oli ajja agamba maama naye omwana wo tagwana kusomera wano. Okitegeera kati kwe kunkyusa. In fact tamu gye naliwo nabakulembera eyandi mu kyokubiri namusinga obubonero nga 2 ndowooza kweganga kikulaga nti babadde bali wansi nnyo mu kaseera kati kwe kushiftinga nengenda ku St. Pere Liberation School eri omukulu Semanda Pere kati kwe ku Jenatunda P7 naye olw'okuba nti tebalina center St. Pere simanyi oba kati baafuna center naye tebalina center. Ebibuuzo twabituulira ku Kasota yali CU Kasota CU gye twatuulira ebibuuzo nga lya gavumenti naye ng'abaana bakola ki ng'abaana bagoda ebinene nasaabireka tanks zino kati bino ebibino byabanga byaba upper classes eri wansi yalinga P5 nga yekoma wansi kati eno nga P6 ne P7 you get me.
yali pizza so okakkana abadde alina amaanyi amangi n'okkakkana abadde afunye ebiwawaatiro n'okkakkana cause omuntu akusanga naye byonna nze neebaza Mukama nti nkoze n'abaana abasomedde ku King's College Buto, nkoze n'abaana abasomedde Namiryango, nkoze n'abaana abasomedde Nabisunsa, nkoze n'abaana abasomedde ku Gayaza, ate nga n'abambaga Mr. Lugonvu nga balowooza naawe oli mu kilaasi yaabwe. Naye nze nzikiriza nti gabadde maanyi ga Mukama. Buli omu bw'atandika okwanveiringa essomero gye yasomera bakitegeera bangi basomedde background yaabwe badde nafu, ate nga n'abo bennyini ababadde mu amasomero ag'amaanyi nga background badde y'amaanyi, ogenda okulaba oluusi nga si be bali awo abatiisa, naye olw'ekisa kya Mukama oluusi kyekisalawo ebisinga. Kuba kati olaba ebibiina nga bw'obiraba bwe twatandikira nga aliwo abasajja abakambwe nga bagamba obutonyi agamu ku masomero ag'amaanyi mu kibinge, agamu ku masomero ag'amaanyi, naye kati ndowooza ogalaba aye naffe we twakulira nga tugatya wetwakulira nga tugatya. Kati ogenda osaba Mukama ogira nti ayimuleete naawe obeeko kyokola onoolyawo kiringa kino. Olwendaba ebisimbe nga bino, olwendaba environment ng'eno, nzikiriza nti tulina kye tusobola okukola nga Lugonvuzi Show family. Era my dream kwe kulaba nga at least tufuna ne bwe tunaaba banywanyi wali waggulu ye Katoma. Kati waliwo bannakyalo bannanga baga nti awo oli we waffe waggulu wali wolengera tent bayitawo Katoma oba wegirengera bw'osomoka kana akasenyi n'oyambuka awo ye Katoma. Kati bw'ova e Katoma ne weeyongerayo butereevu awo oba ogenze Kiryamenvu, bw'ova Kiryamenvu n'oyingira Bukomansimbi. Kati ate siniya yange bwe mala okutuulira ku St. Peter Liberation School, siniya yange nagitandikira ku Light Secondary School Kitoma. Eyo nasomerayo P1 senior 1 paka senior 2. Baregamba nti I think we can do something more than this. Tusobola. Era ebimu ku birooto byange byensaba Mukama atukolere kwe kubanga Lugonvuzi Show tusobola okufuna essomero eryaffe eritutegeera, erisobola okutegeera omwana okutandikira ku nkuba kyeyo okudda kwaba bali olaba eno yali St. Peter Butayinja Primary School. Mu kaseera ako yali ekyali Masaka nga tennaba kuyingira kufuuka Bukomansimbi, but right now yafuuka Bukomansimbi. It's a simple history gwe tulina gwe tusobola oga nti Mukama gy'atuggyera. Ebiseera ebisingako bwe tuba twebaza omutonzi tugamba nti gabadde maanyi ga Katonda, kubanga bw'otunuulira environment, bw'otunuulira buli kimu tokkiriza nti waliwo omuntu asobola okukera ku makya n'ava mu environment mu background eringa eno, oba oli awo n'aba ng'alina abantu abasoba mu mutwalo abasobola okutula ne bamuweza ne baga nti yes, Mwami Lugonvu kyoyogedde kituufu. So teweenyuma, tokweka gy'ova. Ebiseera ebisinga weeyambisa gy'ova ng'omusingi. Bw'wabanga wanafu kola nnyo obeere nga tokyaswala kwogera gy'ova. Bw'obanga mu kaseera kano oswala okwogera obuva obwo, kitegeeza nti okyalina bingi eby'okukola. Kitegeeza nti okyalina bingi by'olina okutunuulira oga nti yes, nze gw'ogumba wano ndaba, nze gwe mulaba wano, sinze yasomera ewanene, sinze yava ew'amaanyi, sijja kwetuuma amasomero ge saasomeramu. Naye abantu bangi tubalabye, you get me, ng'atuuka akaseera naga nti ffe ng'ab'e Namiryango, naye nga bw'okeera ku makya mukebera mu bitabo taliimu. Naye wadde nze wannaliwo ttaamu emu n'ensobola okuga nti yes, ekibiina ekyo nakikola ki, nakitulamu. It was just one term. Era challenge gye nafuna ttaamu gye nasomerawo batuuka banjagala nnyo. Bwe banjagala ate bagenda okuwulira nti omuyizi waabwe yashifutinze agenze ku St. Peter. Jjukira nsula wali okitegeera. Kati bagamba nti omuyizi waabwe yagenze ku Pere, naye ng'ate ku Pere gye ŋŋenda mpita wano. Omanyi challenge yeebaawo ku ssomero kwe wasomera kw'oyita n'ogenda ewapya gye wagenze ne banzigulako olutalo wuuyo nga mpita wano ne bagamba wuuyo naye nga eno it was just kyali kyakaseera buseera ne batuuka ne bakimanya nalaga nti yatugenzeeko. Environment ogirabye watono, si wanene naye si we wali ew'amasape, okitegeera, kubanga mu kaseera ako bwe twali tusobola
bwe twali tusobola mu kaseera ako Mukama n'atubeera. N'olwekyo oba ng'olieyo ng'olinako wootuuse, jjukira gye wava. Ofunangayo akadde n'oddayo. Nze ngenza okukomawo, nze Gambi nali wano mwaka 2 nakoma okulivinga mu kitundu kino yali 26. Kati njagala obala emyaka egyo gye mbadde mmaze nga sikomangawo, simanyi bipya. Kivula ngenze n'okudda ng'ebizimbe ebimu ebireri babiggala tebikyakola, naye nga naleka bikola. Naleka abayizi bangi naye kati bagamba bakendera. Naleka wadde kasiniya wali bakatandise nga tekannapeekinga naye nga waliwo essubi nti obaolyawo kanaakola. Naye olwa challenge ezzeggamye nti akaseera kaatuuka nga abazadde tebakkiririza mu basomesa be baali babakwasiza nga baga nti kaakati tunamukkiririza mutya ng'oyo mutabani wa gundi oba okiraba. Naye ekisaawe kiraga kikyaliyo, anti kati ennaku zino totya predictinga olwaliwo ekibaawo. Kati bw'oyambuka wano akatoma wano w'omulindirira obulungi, kati bw'oyambuka wano ate obudda butayunja mu katawuni ak'ebutayunja weeyambukira okutuukayo. Mbeera bwekyo bweri. Masannyalaze saagaleka gatuuse, ndoza emu ku achievements etusobola okuga nti oba oliawo mu kaseera kano ak'emyaka gye nkubalidde gye sibadde nawo, gye sibadde sibalambula sikola ki, ze zimu ku achievements ogamba ate zibatuuseeko. Naye nga wano we twayiribiranga endongo z'ekyalo we twazikubiranga tetwakuba mugaggaaga budde January to December ng'owulira kakubye. Twazirumbanga Kagogo, nga tuzirumba Buyoga, nga tuzirumba Mitugu, naye twali bwana buto. Lwakuba nti ebiseera ebisinga kale ebintu bibeera mu challenges, naye nze ate nkyenyumirizaamu nti endongo gye nakuba obuto bwange endeetedde okuba nti sikyayaayaana. Kati abantu abali mu myaka gyange basiiba mu mabaala, kyokka ate emyaka gyange basula mu mabaala. Naye ate kati ku myaka gye nnyina we wandisubidde okubeera mu mabaala, ate mbeera waka nga ndowooleza nkyayange. Essaawa 5 ze bagenda mu mabaala, ate nze ku ssaawa 6 ze nfuluma woofiisi. Kati kubanga ndaba nga tewali kipya ebisinga nabikola bye bali mu kukola. Kati osanga w'emyaka 3 byakola kati nga nabikola ku myaka 15 awo, katugambe 14 nga nabikola. So bwe buno obulamu kyalo n'ekyalo okirabye okirabye wakyali ene piki ziba ziyita badi wadde okimanyi. Baziyita badi zeezo. Obulamu obukakamu era nyina ekirowoozo nti oba oliawo obulamu bwange emyaka gyange myaka nga 10 okuva kati kitunuulidde nti sijja kubeera nnyo mu kibuga. Myaka nga 10 okuva kati ntunuulira okutandika okulivinga life y'ekyalo. Omanyi munnakyalo naye atevuddeeko ng'ewaka ne wabata amasannyalaze, nyinawo sola yange, nga nyinawo enkoko zange zennunda, nga nyinawo kikanta kyange, nga nyina bulamu bwe ntunuulira. And of course manyi nti nsobola okubwakivinga kubanga embeera ekyuse. Omuntu ali eno okuggyako ng'aganye okubaako nekyateekayo, naye bw'obeera eno n'okkiriza nti olina kyosobola okukolerayo, osobola okukola n'obeera successful. Abasajja amayumba ogayiseeko, ng'amayumba ag'amaanyi ng'ali mu kyalo naye ng'asobodde okuzimba ennyumba ey'amaanyi, naye nga bangi abali mu Kampala balemedde mu muzigo. Kati nze kyentunuulira nti njagala nzije mu bitundu ebikyali wansi ddala, enkulaakulana ensangeyo, amasannyalaze agataliyo gansangeyo. Bwe bulamu kati bwentunuulira bwe njagala, obulamu obw'ekikkakamu. Era bangi bajaga nti Lugonvu yalaga washo tujja zikola nga tuzikolera mu kyalo, ng'olwo tubalaga bibira bya kalitunsi na bisenyi gye tulundira ebyennyanja na bisenyi gye tulundira ebyennyanja. So that's life. Amasannyalaze bwe baagaleeta baagakomya wano guno Muwemba. Kati ekyo kibiina kye mbadde gamba ekizikidde mu Muwemba, ekyo kye baali bazimbye nga bakizimbidde secondary naye neegaana okukola. Omulabi wa Lugonvuzi Show tukyali mu kyalo ffe
mpola mpola enkya tugenda kubeera Kyamaganda ate eri ye base enkya tugenda kubeera Kyamaganda. Jjukira nti Kyamaganda tuweza emyaka 10 bukyanga ekereziya yaffe ya Kyamaganda parish etandikibwawo. Kaka tugenda tuli mu nteekateeka za bijaguzo Kyamaganda parish, and of course you know bwe tutuuka nga tuli mu Lwengo awo mbeera waka n'okwetoowaza neetoowaza kati ate n'obukojja naye nayo of course nkyali recognized kubanga yemu ku bitundu ebyanjola okundaba nga wendi ku lwaliro. N'olwekyo munzikirize mbagalize akaseera kalungi. Guno omuddo gumanyi togumanyi guno baguyita kalandalugo bamuyita kalandalugo. Ogwo tegufaafa ogwo tegufaafa, mbadde nkimanyi togumanyi, oyo abeera kalandalugo. Abantu baffe basiibule babeere bulungi. Beera eyo yebadde program Lugonvu's Show. Africa yonna tuwuliriza Lugonvu Show. Genda ke Bulaya, Latin America ne Buwarabu.